Era alina akawunti yange Abuba. Oluyimba olwo mwana lujjeeyo kuba terulina makulu. Uncle Gladiator. Neyanziza nnyo byonna byonna muganda wange. Mwana, abasajja batulwanisizza nnyo entalo bammeeni. Abasajja batulwanisizza nnyo entalo ate nga mwezi entalo bwe bafunamu ffe tetukola ki? Tetufunamu. So olwekyo mwana ffe twabuuse twakuze entalo twazirekedde komanda mudoogo. Entalo twazikulekedde mudoogo ne banno. Eh, aa entalo twazirekedde ye. Kuba kati ffe levo gye tulimu ate levo ndala nnyo. Bino bya banene Ssebanko Davis. Bino bya banene. Si we kiri? Oba toli munene tokola ki? Eh, sebo alaikum. Bana tugenda sibuluka kati buno obudde. Then abantu tugenda genda muzikiti tusaale nga tumala okunywa ku mazzi ne ku menvu. Abali emmere mugenda kusigala nga mulya ku mmere. Obulamu busigale nga butambula nga bulina okutambula. Then nze bampita gladiator system bannange. No, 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 no. Tetwazze kukola ki? Kulwana ntalo, tetwazze kuyomba na muntu, tetwazze nti lwakuba muganda waffe yayawukanye ne munnaffe nti kye kyatuleese nedda. Oba twazze okulaba abaana ba ghetto naye nga pulezidenti waabwe abakulira ku kitundu kino okumulambulako nga twagenda e Nansana nabo ne tubakola ki ne tubalako era ne leero kye kituleese wano mu baana ba ghetto kitegeeza era tukyatambula ne mu ghetto endala kuba waliwo n'abaana ba ghetto abalala abatulinze batubuuza ewaffe nga temujja. Ne wano nalaba ne Mabango yaŋŋambako wano era eri nga ndi eri naŋŋamba bambi mutuggyeko ewaffe muggyeko ewaffe ne mugamba okyogeredde ku ki kumpi kiseera y'ensonga lwaki ndi wano nze Gladiator kitegeeza nammwe abali eyo abalala temweraliikirira mba sinnakutuukako nga tonnandaba tonyiiga tujja ate musobo mwe tukyatambulira ddala twasazeewo tukube tubo bambi nga tusiibulula abaana ba ghetto mpozzi n'okubabuulirira obugambo obubazzaamu amaanyi okitegedde sisobola kulekeraawo kubazzaamu maanyi mpozzi n'okubagamba okubakubiriza okukola ennyo nti omulimu ogwo gw'olina togunyooma sigala ng'okola ogwo okitegedde gw'oliko gwennyini nnyini gwe gujja okukusoboseza okukola ki okufuna omulala gw'oyagala. Oyinza okuba oguzobera gw'oliko era n'oguvaako n'oguviirako ddala naye ate ojja kufuna mulimu mulala nga tolina gw'olina. So sooka obeere n'ogwo ojja kugufunirako connection olw'enneeyisa gye nagambye gy'olina okweyisaamu ojja okwambukira amadaala gonna g'oyagala. Teweegomba muntu nga naawe kennyini tonneetereeza kuba n'onaamwegomba ng'omutima gwo tegunnatereera tojja kukola ki tojja kutuukiriza by'okola ki by'oyagala. So mulwane nnyo mu nsi eno teweekwasa nti ssente zibuze nnyo nti gundi abuzizza ssente naawe kennyini okusobola okukozesa obwongo obwo ssente n'ozikola ki n'ozifuna kuba mu ggwanga mweziri. So kyenkubiza abaana ba ghetto kuba omwana wa ghetto ye youth ye asobola okutoba mu mbeera yonna tasobola kugamba nti byannemeredde bikulemerera bitya. Kozesa mu mbeera yonna olabe ng'ogiwangula ate oteekemu obwongo bwo bwonna okitegedde okulaba ng'owangula obulamu buno obuli ku nsi obutali bwangu ddala okitegedde kuba obulamu si bwangu ate n'ensi si nnyangu. So njagala kulabeko ng'oli muwanguzi okitegedde njagala akuzole addemu okukulabako ng'oli muki ng'oli muwanguzi. So big up and I love you so much. Mbagala nnyo bannayuganda. Allah Tugale kyataano ky'amabango kituuke mu kataasa wano bannaye tulabiseemukko ebya Gladiator byo bya mpewo biyita mu mpewo mubimanyi kati bya kiki yajja bikola amasannyalaze tubimanyi asobola n'okugamba aa sikopo ezo zinagula amafuta nze nkamuwadde abisobola towakana abantu temubamanyi buuza Jekasi buuza Jekasi akubulira abantu be twakyazizza wano naye wakuba ankopi mwana ankopi ankopi oba yeewambye Gladiator. Musajja oyo tubadde tumwagala. Julio, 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 Julio. Aye, Julio ntegedde ali eri. Ali Kasenge. Julio ali Kasenge. Mabango jeno Mabango. Komanda Nasa wandibadde okangakanga naawe nkumanyi. Komanda Nasa wandibadde okangakanga naawe kiba kikola tuba tukola losi kuba yabasasudde temutulekere emmere. Kati essaawa omanyi omusajja ono mbadde njagala muyita nga ssente z'amabango zizze. Mabango weewambye. Jeno Mabango. Mutume kwa Scorpion njagala agende okukwata omuzindalo. Manyi omusajja si wa bigambo wa bikolwa. Njagala agende okukwata omuzindalo wanaggule ofutaali waffe. Ekyataano ky'amabango kitu. Amen kyekimu. Muli solid. Champion nkulamusizaako namba emu. Kulu SFK. Tweyanzizza nnyo mwana, tweyanzeege webale tubeereramu, webale kujjukira baana ba Dipo n'ojjako mu ghetto. N'otatwerabira. Nogaa leero kansiibululeko mu baana ba ghetto mwana no kyali wa kibi ndwawo kiraba kuba nze ndabye abaniga bangi abalina booki. Naye nga mwana tebasobola kudda ddala ddala wansi ddala mu guno omwezi gwe tulimu. Ne mwana ono nniga wa kibi SFK mwana. Management ye yonna yonna ya kibi era mbeebaza mwana nkodero. Webale mwana byonna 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 byonna. Omukulu atusiibuludde emmere nnyingi nnyo bammeeni. Gwe temulina omwana omukulu agabudde ekyalo ky'ebbakuli kyonna. Emmere n'ebyalo kye mmanyi ebiriraanye si wekiri Ssekabadiro. Uncle Gladiator. Neyanzizza nnyo byonna byonna muganda wange. Mwana abasajja batulwanisizza nnyo entalo bammeeni. Abasajja batulwanisizza nnyo entalo ate nga mwezi entalo bwe bafunamu ffe tetukola ki? Tetufunamu. So olwekyo mwana ffe twabuuse twakuze entalo twazirekedde Komanda Mudoogo. Entalo twazikulekedde Mudoogo ne banno. Entalo twazirekedde ye. Kuba kati ffe levo gye tulimu ate levo ndala nnyo. Bino bya banene ssebo Uncle Davis. Bino bya banene. Si we kiri? Oba toli munene tokola ki? Ssebo ne mu ghetto olaba Uncle Gladiator ze mu ghetto bammeeni kitegeeza ghetto to the world. Nkulamusizzaako ne mukulu wange Uncle P mwana baatukolesa ensobi nnyingi nnyo naye tolina omwanya ffe twatandikira mu Mayanja family. Mayanja family yatuyigiriza ebyekiniga. Abasigadde bonna bonna bagoberezi. Si we kiri? Si we kiri bammeeni? So Uncle P mwana tusonyiwe byonna byonna ebyatusobako emabega awo. Nakubira n'akayimba naye ŋŋenda kukajjayo. Ŋŋenda kukajjayo. Nali nakakubira Uncle P ng'era abanteekamu bikoodi 44222. Naye ate kati tuli 001. Si we kiri bintu bya banene bammeeni. Era alina akawunti yange Abuba. Oluyimba olwo mwana luggyeyo kuba terulina makulu. So ŋŋenda yita muganda wange. Bannange omukulu yampadde remix y'oluyimba lwange. Omusajja yalina amasannyalaze. Omusajja yalina amasannyalaze, yalina umeme. Si we kiri bammeeni? Naneyita mukulu wange Gladiator. Sirina bingi nnyo byakwogera. Kyo n'ekirala neebaza basisita bange. Kate, kulamusizza sisita. Saidat ali ludda wa bannange. Saidat, kulamusizza sisita wange. Bannange n'ekirala nzija ngenda kwesimbawo si bya kiki abantu bamanyi nsaaga si bya kusaaga. Ngenda kwesimbawo ate nga bya ddala. Essaawa naffe tuggyeko ba dictator ewaffe wano si we kiri? So mwebale nnyo mwebalire ddala. Kampite mukulu wange eyampadde oluyimba olugenda okyankalanya eggwanga. Gwe kyolina omanya ffe abalina oluyimba olugenda okyankalanya eggwanga si we kiri bammeeni? Tetubatidde bano, tetubatidde naki, mwenno tetubatidde nalo. Wamba mbu omusajja yanyereka, asiba mu nnyumba kati yanyereka. Okumanya yanyereka, mbu yali omuddugavu kati yayeruka. Uncle Jekasi, kulamusizza nnyo muganda wange. Sheyi mbalamusizza. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين tuli bazadde abato sibalaba emmere y'abakibanda weetuukira nenkulabako ng'oli muto ojja kakasa ako kasule Anti Maria Mary si agenda oleeta si agenda oleeta njagala mmanya ani ali munda Maria baveewo fagayaye ffe tugenda omumalawo emmere eyo omwana temula mwesundiya naye ne mutulekera emmere mujja kakasa eneema nti basooke bafune rawundi eyo baveewo abalala abaniga bajje naye mwana